mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amanya nze Sigaba Murishidi. Itakuwa enamba ogenda kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde ezo. Akati kaakati bannange nnyongera okugamba abantu tufube okulaba nga tukola. Teri mulimu mubi. Buli mubiri mu gw'osobola okuba ng'otuusaako engalo gukole vva mu kugunyooma. Omwami nga kati mugenzi ye Abbott Kayemba. Abbott Kayemba myaka 37 ono muzzukulu w'omwami Dan Kiwanuka ng'ono naye mugenzi. Kati Dan Kiwanuka yalina ettaka nga liri saidi zeeyo ekkomamboga. Kkomamboga kiri mu munisipaali ye Kawempe oba mu division ye Kawempe. Kati ono muzzukulu we yazaala abaana era ku baana be yazaala kuliko omusika nga ye Fred Kasoma n'abalala. Olegeza maso n'okubeera nga attibwa. Naye ekyamuse atekigenda tekinnaba kubanga kizuulibwa olw'ensonga nti mu njega eno bakakwatiramu abantu babiri. Bakwatiddemu omusika Fred Kasoma kosa ane chairman amanyikiddwa nga Nuwa Semakula Serumaga. Kati Abbott Kayemba okuttibwa amaze emyaka ena ng'agugulana n'abafamire ku ttaka eryo. Liani lyono, liani lyoli. Omusika Fred Kasoma agamba nti yasalawo okuddako ewaka mu nnyumba ey'abakadde be. Naye nti nabagenda mu maaso n'okubeera nga bamugobaganya. Tebaamukkiriza kubanga abeerawo. Kale munnange olw'embeera eyo newabeerawo okusika omugwa, newabeerawo okusika omugwa paka ettaka we lyagenze mu maaso n'okubanga lissa Kayemba. Kibi nnyo ago gonna g'abadde saidi zeeyo ekkoma mboga. Kati kaakati omuwala amanyikiddwa nga Queen Kafta. Queen Kafta yasobodde okubanga addizibwayo obanga atwalibwa mu kkomera. Ono agenda kubeera ng'akomawo ng'ennaku z'omwezi 31 Januari bongere okuwuliriza emisango gye. Olw'ensonga bwe yabadde mu maaso g'omulamuzi Nyadoi Esther yageze maaso n'okubanga yeegaana emisango egyamusomeddwa. Ono baabadde bamuvunaana omusango ogw'okutuusa obulabe ku muntu n'agwegaana. Agamba nti buli muntu agwana omukisa ogw'okubiri naye yakola ensobi era asaba bamusonyiwe asobole okubanga yeenenya eri omuwala Pretty Nicole. Kati kaakati zaabadde 8:15 kooti we yatudde. Baami mukazi wattu yayozezza ku munye yakaabye ng'agamba oli yali mukwano gwe nga tamusuubira nti ayinza omukola ekintu ekifaananako w'ekityo. Nono omusajja yali abalwanyi omusawo ye yatera okukukola tondeka nnyuma nga tayinza byeteekera. Omusawo gwe neno baguddizaamu bitundu byeyo ekira. Enjogo ye nayo nayine yaliwo amujjukira. Kati looya w'omukyala Pretty Nicole amanyikiddwa nga Precious Nahabwe yagambye nti omuwala akyali emikono gya poliisi oyo gwe batuusaako obulabe naye taliyo nti musibe. Wabula bagenda maaso n'okubanga bamubudaabuda basobola okubanga bamujja eri abantu asobole okukuumibwa eyo nga wagenda maaso n'okubanga abudaabudibwa kuba munnange ekikolwa nti ekyamutuusibwako tekyali kirungi n'akamu n'akeddagala. Zaali ennaku z'omwezi nga 8 mujjukira. Akatambula kagenda maaso n'okuba nga tambula ku mikutu egya social media ng'omuwala oyo agenda maaso n'okuba nga agundibwa. Kale bwe bityo nze Sigaba Murishidi.